Jano Eri Tumwine waluwa obuzibu obugudde mu famire ye. Aina muwala we gwabadde ayagala ennyo Cynthia, omuwala we afanana bw'ati. Jano Eri Tumwine misituni, msajje yayimbe nyimba na gamba police has a right to shoot. Eri Tumwine waluwa ebyame bizuse njagala obulirize. Muwala we Cynthia Tumwine omusajja yaleke dama aliwandise. Omusajja yaleke dama aliwandise. Kiche chiri mudama ogenda kutya. Eri Tumwine misituni. Muwala we oyo mwina wanga nze katibu naba nonya zabo gerira. Eri Tumwine musituni. Muwala we yoyo. Yoyo uliriza. Mkana kirifu kangave. Osagano kusagane droni. Eri Tumwine musituni. Omwala ona abadde amwagala nnyo. Omwala abadde amwagala nnyo. Sisi ya Tumwine ayabize byama. Jeno Eri Tumwine musituni ngesawa zinali mu kesi. Tacha asobola kulya. Tacha asobola kuyimba. Eri Tumwine musituni nga bamuchusa buchusi a 5-star jeno. 5-star jeno bamutusiza ku airport mukago. 5-star jeno ya gamba we have a right to shoot ya nikiru nga bagalo kujawo. Chisacha katonda kubulamu. Jeno musituni Eri Tumwine. Enyonyi ya landize ya musituni muganda wange nga musituni no kunya unya. Katino lowoza musituni abadde agakani. Museveni bavuze ne batusaayo kubanga abadde mufirije na kumeka satu nga abakulu bamutereka. Enyonyi nekola byekose neyekyusa nejja wano. Musituni abadde yafada nga bali mukuteesa ne famire kubanga omuwala Cynthia Tumwine yayogedde ekintu mu Lumbe. Bonna ne beewuunya ne bagamba musituni yatukola ki. Bino bikaabya mumirasana. Bino bikaabya gushagala ali mu biyumba tula ku video owulire. Ntandi sentya okuluvannyuma lw'okufa kwa Jano Eri Tumwine alias musituni muganda wange abasajja bano batidde kubanga wenjogerera ba generali Yoweri Museveni abali abiri mu musambu be yalwana nabo wasigadde ubana fo abalwana ne Museveni nga bali ku liddaala lya Jeno abakulukulu basigadde bana. Ate Katonda n'atalya nguzi n'aleta n'obulwadde kwabo Museveni bayagala babeerewo nga twogerera babiri emirambo giri mu firiji. Ekyewunyisa okaba kuli ludda wa njagala owulirize. Mukwano gwange nsise mbagamba nti Yoweri Museveni essaawa zino anoonya ekigendo mutaasa takiraba. Bajenerali batuula mu meeting ne bagamba Museveni oba tuteese n'ekyagulanye. Kubanga tulaba kyekigenda maaso meeting yatudde kiro. Yatudde naggulu. Bajenerali baani ne bagamba ekigenda maaso mukiraba. Abantu be tukulembera bwe tufa basanyuka busanyuse. Abantu bali ambuzi. Abantu bali ankoko. Abantu bali mukweyagala. Muganda wange omu naayimirya n'ababuusa nga bannaffe abalala tebakyalabika. Baalagawa operation wele securiation bosi nga takyalabika wofiisi kiki. Ayi nsi nsonga muzirike tukyali mu nsonga za kumaliriza Karuma. Kati ate Karuma egattira wa ne operation wele securiation. Kawulirize bya musituni
Baba chari yao, omu, Felix Kulaije, ayogeria UPDF nga bagamba. Mutelezecho watu mwine. Kwanga, mwala watu mwine, mumakake agali ya nakaseru. Ya imiri na murumbe, banono mwami kwa baita kurisbali omusi. Kulisibali omonsi nga jayogere vye chisiru. Nga mgamba sebo. Mugambe tata ya fakokolo. Mugambe kokolo abadamu lume. Na I have the proof. Ndi proof uchi. I have the proof. My father was poisoned. Eh? Na yogera mulu nyankore niyotera kumutua. Itore. Bali omu sinasiko ulevu na nono ya genze kuranya. Bali omu sinakubida bakamami na wagambe chiri murumbe. Sichangu. Kakati. Waluma jeno abadi bategese mu parliament. Ngabale somulambo. Bogere bigambo. Bade wagambye. Obaba ya febaji sima. Katubiogere ku parliamenti. Ngatumuogera ko tumwine. Ngo murambo kwe, bwekumase naku, muganda wange mbaba gambe kita kuja genda ku parliament musaga. Tumuteke kololo, kabwe jungira. Na Museveni yoni musajja muzibu. Ochima itagena zika tumwine. Museveni yoni musajja ya kuwe, isi, ne haba sawwe Mozambiki bakuna fuiza. Museveni, tagenda kuzika tumwine. Wallahi wa muzika. Oyo musajja. Gambio msaba tuwezi. Nemutabani wete bagenda kuzika. Bajaja. Bawe aba tuwezi. Baba gamba. Intindo. Gwebo malo kuta. Omusai kastume nango. Abado ya garafe. Tori nyakuntana. Kuruna kune bazika tumwine. Museveni agenda kuli nyagende Mozambique. Ade aba gambe. Obuguru kwa tumwine amatuta ina. Eri tumwine amatuta gaina. Eri tumwine obusajja bwe tebuliko. Njagala bali omusitudde ku Constitutional Square. Ondaga amatuga tumwine. Njagala bali omusi. Tumwine bwaberanga esawa zino temwamukaza. Era abafamire mwabagambye nobody aina kulaba mulambo ono abadde jeno tebamalaga mubikula abasajja bagambye ono abadde jeno please bakano bebaino mubeerako mu majje tulina teeka UPDF Act mu 81 did muntu wa once mwana ichi taina kusemberera mulambo Mchala watu mwina maziga agakaba. Sanduke rikaba sajo. Mamu gama no. Babu za postmortem report. Postmortem report ya kuma nakafsero. Mwibamu admitinga. Nga gambe chenda chenuma. Misituni ya kaba. Misituni ya kaba. Misituni ya kaba. Ulini sembozi. Museveni wazika tumwini. Hey, mumusaga nono musajja ye muloga asinga Museveni tagenda zika tumwine era bateseza ne bagamba kubiri wakati ne bamugamba ate guli omulambo omunene nagamba ogwo oyo ye anasonywa ne sijja muzika kubanga bajjajja bamugamba abana abegundi abe baba itabatya bajjajja bani bano Abasawo abave Madagascar. Bamugamba woli nyira muzeyi. No tunula muntana ya yonna. Ogenze. Era na maulile. Basoka kulaba ni mamusalira tarengera ntana. Gambia misituni. Muwalawe sisi ya tumwine. Ya imiride. Yukamba wolu bozi. Mugenda kutia. Sema ne misituni ya ino muzimu. Misituni ya ino muzimu. Misituni ya ino muzimu. O muzimu. Bikira mari ya nyabo. Misituni. Mbade siwente ya ino muzimu misituni. Gwe. Yatege ilabamuta. Baba debele seze chimuli. Misituni.
Misetuni taseka. Ya gambia baleke ku social media bagire. Na yoyo tayingira. Oyo tayingira. Kati nkunyumise chaba duwari ono mwalae sisi ya tumwine. Bamu itabatu demurunji. Omulambo gutuse gulo kaungezi na kasero. Baga tupade tusababa ama ulire. Musoke mufulumeko. Tuina betugendo kuogira. Aha. Basi ndi said nabanja. Nabanja aliwali. Ne nabanja. Atuka. Mamga nabanja soko gende ko prime minister. O president ya kwetaga. Presidential office. Bone batula. Obamanya abanyamulenge. Ne batandika niwe kutera. Kato omutero yo. Ine. Hey. Niba utanika. Katiba wa machanyu miyabati muganda wangi. Na wezile tomu zimu buwa tumwine. Musituni. Tola batu ya liayine risolimu. Oh, muzimu kwa jidemu wa masabiri. Nge doboza yogera liyeri. Nasoka na imba mu. Chibanga chatiri, chibanga chatiri, chibanga chatiri, chibanga cha musituni. Na alisibwe deli oke. Bagendo kulabali zibye. Eliso weli azibye. Nganda wake. Dino mikabia. Na bagamba.